balamusiza mikwano gyaffe abalungi abatuuliriza mwebale kwekuumira ku Salt mwebale kwagala eno eyammwe mukama yebazibwe nnyo abakuumye mukama yebazibwe atukuumye yebazibwe abalabiridde yebazibwe atulabiridde yebazibwe abalwaniridde era yebazibwe naffe atulwaniridde baaniriza nate mu wiiki ennungi gye twasabidde wiiki empya wiiki ey'omukisa wiiki ey'okubiri nate mu kisiibo ate nga y'ey'okubiri mu Novemba nolwekyo twebaza mukama nti kubanga buli wamu wiiki eno ekwata kyakubiri naawe ogenda kufuna double miracles nga bwe ngambye wiiki yakubiri mu kisiibo ky'ennaku 14 yegenda okubanga efundikira ekisiibo ate wiiki yakubiri mu mwezi gwennyini ogwa Novemba so katonda akumpeere dabo katonda akumpeere ebyamagero ebyo ebirongo akumpeere ebyamagero ebirongo mbaaniriza abali ku Salt FM zonna ku bugazi bwazo congratulations upon the 7 years celebration mukama yebale kubatuusa ku myaka 7 mbaaniriza abali ku Salt TV okuva ku free to air okutuukira ddala ku DSTV mukama yebale kubatuusa ku myaka 7 mbaaniriza abali emitala w'amayanja ku Salt Media app abali ku YouTube ya Salt abali ku Facebook ya Salt abali ku Salt Media app mwena tubaaniriza mu wiiki ennungi mu wiiki ey'omukisa era nammwe ngamba yoza olw'okubanga mujaguliza wamu naffe okweza emyaka 7 newankubadde ng'ebyo ebimu tugenze tubizimba buzimbi Salt Media app twagizimba luvannyuma YouTube nayo tugizimbye luvannyuma Facebook tekinologi nga bwajja bwe tumwembulesinga ne tumukozesa obuweereza mukama nga bwe yabutuwa so tubaaniriza mwenna abatuuse waka nkulikeeyo ku mirimo abakyali mu makubo abali ku Soloti mu mmotoka zammwe n'abagiriko mu masimu gammwe nga mumulira ku masimu mukama abatuweere nnyo omukisa wiiki eno egenda kubeera ya mukisa ya buwanguzi ya bujulizi mbakulisaayo ababadde mu saavisi ku Kanani twanaabye ate n'abaweereza ba Salt Media bonna babaddeyo katonda yakituwanga kirabo emyaka gyonna tulipootinga ku Canaan land naye nga buli lwe tulipootinga enkuba eteeka okutonnya katonda n'abandowooza nga atuwadde bwi go ahead atunaazaako buli kimu nolwekyo n'olwajjo bwe tuwe lwabadde njagala kusaba owa control room atuwe service eyo nga nyaniriza abakozi ba Salt bonna service egende mu maaso abakulu bonna nga bwe babadde boogera service egende mu maaso enkuba nga bwe yatonye service egende mu maaso okutuuka le namugamba nti alekeraawo naye nga wiiki ewedde bwe nakola nga nkola emisingi ng'ogiwulira bulungi naye nga oli mu kulaba pate nga bwe zibadde n'olwaleero njagala kwewola ku magezi ge gamu gwe okwata ekitabo kyo n'ekkalaamu owulirize pulogulaamu y'emisingi naye nga ku Salt TV gwe obeere ng'ogenda mu maaso n'okulaba emikolo nga bwe gyabadde jjo nga bwe nabaaniriza abakozi bonna nga bwe twabanjuddeyo ate enkuba bwe yatusangidde bwe twagibaddemu ne tunaaba akaseera ako konna we naamalira emisingi ndowooza nabyo by'onooba olabye onooba obirabye naye ng'olwaleero tugenda kussaayo nnyo omwoyo ku kuyigirizibwa okugenda okugattibwa kw'okwo kwe twakomako ku Friday
today is a Monday. Mbakulisaayo ababadde mu lunch hour, abasiibi n'abasabi, abegayirizi, abanoonya Mukama mukulikeeyo mu lunch hour. Mwebale nnyo ababadde ku Canaan Land olunaku lwajjo. Accountability twagirangiridde bulungi nnyo, era wiiki eno tugenda kubanga tutumya ebyuma nga bwe twesuubiza. Tugenda kubanga tutumya ebyuma olwaleero ng'ogyeko okuba nti mbadde ku church mu lunch hour. Omulimu omulala gwe tukoze kwe kulabika nti ssente ezo tuzizza mu ddoola kubanga ebyuma ate tubigula mu z'amawanga. Bannange n'oddira miliyoni 240 okuzikyusa ozizza mu ddoola miliyoni 240 ne bakuwaamu emitwalo 6 ne bakuwaamu emitwalo omutwalo gumu 2 3 4 5 6 n'obugwamu ng'okutte miliyoni 240. Anyway, tetulina kyakukola katukole nga bwe kiteekeddwa okubeera, naye nga tweyanzizza nnyo, tweyanzeege. Mwebale abakitegeera obulungi. Thanksgiving eno yabadde so successful kubanga mwabadde grateful eri Katonda, mwasanyukidde Mukama, mwebazizza Mukama. Kyewuunyisa Katonda akola ebyamagero, naye ekyamagero eky'amaanyi Katonda okukuuma ku mutima gwo n'osiima byakoze. Bangi nnyo Katonda akoma ku bulamu bwabwe n'abakola bulungi, naye okudda okwebaza kizibu. Era ng'ennyiri bwe twasoma ti abagenge baali bangi 10, naye omu yekka yakomawo okwebaza. Era oyo ne bamugamba nti kati gwe genda owonere ddala. Naye ng'olaba nti Katonda yalinawo obwennyamivu, abuuza bali bo tebaawonye nti baawonye. Kati bali kuki obutadda kwebaza? So okwebaza kwaffe kwongera okuwonya eggwanga. Okwebaza kwaffe kwongera okuggulawo enzigi z'obwakabaka bwa Katonda. Okwebaza kwaffe kukwata ku mutima gwa Katonda. Ewaffe Masaka bagamba nti weebale amala ebintu. Amakulu gaakyo nti ne waba muntu ng'owa muntu munno naye ng'asiima nga yeebaza, era buli kaseera oba oyagala obeeko okwomuwa. Actually bw'oba n'ekyolina tolina bw'okiremera nga waliwo oyo omuntu atera okusiima. N'olwekyo obanga omwana w'omuntu weebale amumalako ebintu, ate olwo Katonda nga tumwebaziza. N'olwekyo osobola kubuusa maaso okwebaza ffenna kwe twakola olw'okutuwonya, abaalwala twawona, ate n'ataalwala naye yakosebwa mu ngeri zonna, emirimu gyakyankalana, obulamu tebwasigala kyekimu. Naye Katonda atubedde, atuyambye, tuli balamu, twatandika okukola, tuli mu sizoni, tugenda mu maaso, twetaaga beetaaze mukisa gwa Katonda, ate nagwo tugusaba era tugusabira bulijjo. Era nga bw'olaba nti bwe tuba tusaba ate Katonda tetumuteekako kondishoni, tetumugamba tugenda kusaba kubanga weeza egenda kubeera nnungi. Tetumugamba tugenda kusaba kubanga ate enfuufu ejja kuba teriiwo. Tusaba oba nfuufu oba musana oba kisooto oba nkuba, tutendereza Katonda waffe. Tetulina kyetussaamu kitiibwa kirala wabula Katonda. Yensonga lwaki olaba nga buli muntu asobola okubeera mu nkuba eyo nga talowooza ku bulamu bwe kubeera kyamuwendo okusinga gwasinza, era nga talowooza ngoye ze kubeera za muwendo okusinga Katonda gwasinza. Tumuzinira
tumuyimbira tumubuukira tumutendereza n'omutima gwaffe gwonna regardless of which weather. So mwebale nnyo bannayuganda okwagala Katonda. Mbebazaamu akensusso mwabava yonna gye muba muvudde ne mujja mu house of prayer awatali kizimbe naye nga waliwo Katonda, era ne mulaga ensi yonna nti mwagala Katonda nga bwe nabasomedde ennyiriri ng'enkuba egenda ekya naye nga nzijja mu mutwe ne mbagamba bannange okwagala nabadde n'ebyokulabirako biri ebyedda nti ng'olina omuwala gw'oyagala mu kyalo eyo edda ewaffe Masaka obiri abantu ne bakuyira ebyennyanja bye bakolokose ayagala okufuuyisa naye akyamaawo we wagalamidde mu biddo oba mu biki kugamba ebizibu ne bikubaako naye lwa mukwano. Era abantu abaakolanga bwe batyo mu kwagala okwo bangi bajjamu amaka ag'amaanyi era be baatuzaala. Owulidde kwegamba nga okwagala kulimu okwewaayo, kulimu ebintu by'oyitamu. So ne mbagamba ne Bayibuli etugamba mu ngero 8 olw'e17 n'olw'e18 osobola oziwandiika nga bwe tugenda maaso n'okulaba ebyabadde ku Canaan Land jo. Wandiika engero 8 olw'e17 n'olw'e18 Proverbs chapter 8 verse 17 to 18. Bayibuli ng'egamba bweti nti njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunnoonya balindaba. Obugagga n'ekitiibwa biri nange, weewaawo obugagga obw'enkalakkalira n'obutuukirivu Katonda bw'omwagala. Ate ugamba tunoonya ki mu nsi? Mu nsi twandyagadde okubeera obulungi, naye okubeera obulungi okwenkalakkalira kuli mu mikono gya Katonda. Tukolerera kuba bulungi, twagala obugagga era twagala okuba nga tetuyisibwamu maaso ng'oli wa kitiibwa, oli honorable wadde toli mubaka wa paalamenti, naye abantu bakuwa ekitiibwa olw'ekyo ky'oli ku kitundu. Kati Bayibuli egamba engero 8 olw'e17 n'olw'e18 ti njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunnoonya balindaba. Obugagga n'ekitiibwa biri nange, weewaawo obugagga obw'enkalakkalira n'obutuukirivu. Era twagenze ne mu Zabbuli ey'e91 Zabbuli 91 twagimenshoniza awo nti bw'obanga oyagala Katonda manya nti agenda naye ate kukwagala. Zabbuli 91 osobola ogiwandiika okuva ku 14 okutuuka ku 16. Psalms 19 verse 14 to 16 ng'egamba bweti kubanga ntaddeko okwagala kwe kyendiva muwonya, ndimugulumiza waggulu kubanga amanyi erinnya lyange. Alinkaabira nange ndimuyita, n'abeeranga wamu naye bw'anaanakuwalanga. Ndimuwonya, ndimuwa ekitiibwa. Owulidde? Katonda ekitiibwa akigaba akizzeemu ne wano. Ndimuwangaaza nnyo, ndimukusa obulamu era ndimulaga obulokozi bwange. Okwagala Katonda kuleeta obuwangaazi. Okwagala Katonda kukuviiramu okulya obulamu okulungi, okutukuvu, okwa Mukama. Okulya obulamu nti osobola okulunda embuzi n'ogiryako, osobola okulunda ente n'ofuna amata, n'ofunamu n'essente kwago g'otunda, ate n'ennyama n'ofuna. Okukkuta obulamu kitegeeza kuwangaaziza naye nga tojula.
akuwangaziza naye nga toli mu abo abeetaaga nga tebasobola kwetuusaako kye beetaaga. Kanziremu zisome Psalms 91 verses 14 to 16. Kubanga ntaddeko okwagala kwe kyendiva muwonya, ndimugulumiza waggulu, kubanga amanyi erinnya lyange. Alinkaabira nange ndimuyita, n'abeeranga wamu naye bw'anaanakuwalanga. Abeera naffe mu nnaku yonna ejja, toli wekka bw'oba oyagala Katonda. Ndimuwonya, ndimuwa ekitiibwa. Amakulu gaakyo nti oluvannyuma lw'ennaku, oluvannyuma lw'okubonaabona, Katonda akuwonya ate n'akuwa n'ekitiibwa. N'alyoka ayogera mu Zabuli 91 olusembayo lwe 16 nti ndimuwangaaza nnyo, ndimukusa obulamu, era ndimulaga obulokozi bwange. Obulokozi Katonda atuuka n'abukulaga atya, ng'akulokola buli kaseera okukujja mu kiremi abalala. Bw'agamba nti ndimulaga obulokozi bwange, aba ategeeza ndi mu kaseera ko ak'okuyaayaana, mu kaseera ko ak'okwetaaga. Woogambira nti ani ananjuna, woogambira nti ani anantaasa, woogambira nti ani anandokola, woogambira nti kino naakiyitako ntya. Anaakulaganga obulokozi, anaakujjangamu mu ekyo ekiba kikutte. N'olwekyo Katonda okuwa obulamu tekitegeeza twali bisoomooza. Ebisoomooza birina okubaawo, kubanga gwe wennyini watwala obuyinza ku bulamu bwo n'ogaana okubuwa Setaani, n'ogaana okubugemulira ensi, obulamu bwo n'obuwaayo eri Katonda. Kati Setaani alina okuba nga akuyigganya, naye ate nannyini ggulu na nsi ate wamufuula mukwano gwo. Actually ffe abakkiriza Yesu okubeera omulokozi w'obulamu bwaffe twafuuka abaana. Yokaana essula 1 olunyiriri olwe 12, John chapter 1 verse 12. Bonna abaamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda, abo abakkiriza erinnya lye. So tuli baana ba Katonda newankubadde ng'omulaba atuyigganya. Bw'atuyigganya tetulinga abatalina gwe tukaabira. Tulina omununuzi, tulina omulokozi. Setaani nga tumaze okumwabulira, tetulimu abo balimbalimba, abalimbibwalimbibwa ebintu by'ensi, emyoyo gyabwe ne bagiwaayo. So mu kugumiikiriza n'ogaana okuwaayo omwoyo gwo olw'ebintu, era Katonda alikuwa n'ebintu. Gwe wakwasa omwoyo, ye Katonda yatonda, Setaani tatonda. So kyava agamba nti bw'oliba omukaabidde ate nga ye mukwano gwo, agamba nange ndimuyita. Zabuli 91 olwe 15, alinkaabira nange ndimuyita, n'abeeranga wamu naye bw'anaanakuwalanga. Ndimuwonya, ndimuwa ekitiibwa, ndimuwangaaza nnyo, ndimukusa obulamu, era ndimulaga obulokozi bwange. Akuwonya, n'akuwangaaza, n'akuwa ekitiibwa, n'akulaga obulokozi. Obulokozi busukka ku kulokoka kwe tulokoka okusikira obulamu obutaggwaawo. Okwo kwe kulokoka okukulu. Okulokoka kwe tulokoka okusikira obulamu obutaggwaawo kwe kulokoka okukulu.
wansi w'okulokoka okwo okw'okuwona geyeena waliwo okulokolebwa okuva mu mbeera embi, waliwo okulokolebwa okuva mu maanyi agaasiba ekika, waliwo okulokolebwa okuva mu maanyi agayavuwaza ebukojja n'ebusenga, waliwo okulokolebwa okuva mu maanyi g'endwadde nga zino bwe tuziraba mu nsi bwe zibonyaabonya abantu. N'olabanga mu buli kimu ddala abaddewo, n'olabanga mu buli kimu ddala akulwaniridde, n'olabanga mu buli kimu ddala akubeeredde Katonda, n'akubeerera omuzadde, n'akubeerera omusawo, akubeeredde byonna. Wonna bwe bagamba tooyitewo ne bakulaba ng'oyiseewo ate n'oyitawo mu ngeri ey'ebyewuunyo ddala. Tutegeregana. So okwagala Katonda siroosi, okwagala Katonda magoba. Mulimu omutango, mulimu okubonaabona, mulimu okwetika akasalabako akatonotono, kubanga omusalaba omunene Yesu yagwetika ogw'ebibi byaffe, era bonna abamukkiriza tabawa buyinza fuuka abaana ba Katonda kyokka. Naye Bayibuli egamba tebaliko musango. Abalumi 8 olunya olusooka tebaliko musango abo abakkiriza Mukama waffe Yesu Kristo okubeera Mukama obulamu bwabwe, abatatambula ng'omubiri bwe gubalagira wabula ng'omwoyo bw'abaluŋŋamya, kubanga abaluŋŋamizibwa omwoyo be baana ba Katonda. Oyo ye Baruumi 8 olw'Ekumi 13 ne 14. Abaluŋŋamizibwa omwoyo be baana ba Katonda. Tulina ebbanja naye si lya mubiri, ebbanja lye tulina lya mwoyo. Tutegereganye. So njagala kubeebaza ennyiriri ezo jjo nazoogeddeko ng'enkuba yaakakya naye saazirambuludde. Saazirambuludde naye kati nzikuddiddemu engero 8, Proverbs chapter 8 17 to 18, engero 8 olw'Ekumi 18 ne Zabbuli 91 olw'Ekumi okutuuka ku Ekumi. So gwe agamba nti naye bwe njagala Katonda afunamu ki? Lwaki njagala Katonda naye ng'ate nnyina ebizibu? Ebizibu birina okujja naye tobeera wekka. Atugambye mu Zabbuli ey'E91 olw'Ekumi nti alinkaabira nange ndimuyita, n'abeeranga wamu naye bw'anaanakuwalanga. Amakulu gaakyo nti gwe mukwano gwa Mukama, ennaku ne bw'ejjanga efaanagana etya, toli wekka. You are not alone. God is with you. Era singa si Mukama kubeera naawe, embeera yandikuwangudde. Singa si Mukama kubeera naawe, omuyaga gwandikuliddewo. Singa si Mukama kubeera naawe, omuyaga gwandikututte. Singa si Mukama kubeera naawe, wandibadde waggwaawo dda. Wetwayogeredde ndi sife ayi Mukama, naye erinnya lyo lye liba ligulumizibwa. Zabbuli 10:11, Psalms 115, Zabbuli 10:11. Bayibuli ng'egamba abantu ab'amagezi bonna ekitiibwa bakyeyambula ne bagamba sife ayi Mukama, sife, wabula erinnya lyo lye ligwana okuweebwa ekitiibwa olw'okusaasira kwo n'olw'amazima go. Mujjukiranga mu saavisi yajjo twakyogedde, kwabaddenga kulanya kwennyini. Twakizeemu emirundi n'emirundi, kubanga ffe abategeera Mukama tukimanyi nti n'olwaleero walukeesezza si ku magezi go, si ku bugagga bwo, si ku buyigirize bwo, si lwakuba olina ekika kinene, si lwakubanga olina abakwagala. Bangi abalina ababaagala, abalina ebikanga binene bulungi, obuyigirize nga balina obumala, sente nga weeziri naye tibaakeesezza.
era we twogerera bali mu kofini. Kakati bw'obanga okimeekinze n'okutuuka ku misingi egy'olunaku olwaleero si ggwe. Ekyo bw'okimanya nti waliwo ali naawe akuyamba okuyitawo, akukwata ku mukono, akukulembera amagenda go, akuwa omukka ogw'obulamu, oli ku oxygeni naye ng'ate okola emirimu. Oli ku oxygeni quality etaliyo na mu malwaliro, kubanga mu malwaliro tewali yabeera ku oxygeni ng'ate bw'ayogera bw'ategeera bw'akola emirimu ki. Naye tuwangalira ku oxygeni wa Mukama gwatatujjaako wadde 10, ate nga tutegeera nga tukola emirimu. Era nze ku lwange ndaba covid nga yajja naye nga kyali kigezo ekituleetera okuzuukuka. Abagamba nti Mukama talina kyakoze, Mukama talina kyatuwadde, Mukama talakoze bw'ati, abeemulugunya tusooke tuwulire sente mmeka ezigula sirinda ya oxygeni. Tusooke tukitegeere nti esaana nga 3 era baba bakubanja obukadde 250 babisatu. N'olwekyo yali turn around tulaba amazima, tutandike okwebaza Mukama nti obanga tukyali balamu sife wabula erinnya lya Mukama yerigwana okuweebwa ekitiibwa. Zabbuli 10:15, Psalms 1:15. Ali ku Soloti TV alaba omukwano abantu go bayina ne Katonda. Not even the heavy rain that can break that bond. The love of God that we have at Canaan land, not even rain that can break that bond. We are so madly in love with God. Era tulaba yangu amangu ogamba nti bategeera abo. Ne munnange Mukama atukoledde bingi tetuyinza kukyebeera. Zabbuli 10:15 nga boogera maaso n'okulaba ebigenda maaso ku Soloti TV ebyabaddewo jjo, kubanga kasookere tugulawo amasinzizo tubadde ate situnabafuna shawa. Yes, kasookere tugulawo tubadde situnafuna shawa. Katonda yatubadde n'atuteerawo shawa. Twanaabye waliwo abansindikira message ne bagamba nange nga tumiisinze bamemba ba Kanani bo bamanyi ekyama ekiri mu nkuba eyo. Era abeera amiisinze awulira bubi nnyo okubanga temusanze Kanani. Ena mukwano gwange ali eyo mu Amerika era naye obutuuze yabujja mu nkuba ye Kanani awo. Naye yaŋŋamba nti enkuba bw'etonnya ng'ebadde temusanze mu ofiisi nti abadde ku mulimu. Ewaka mu Amerika afuluma bufulumi n'atandinga his place into Kanani. Enkuba yonna n'agisabiramu kubanga Katonda yali amukoleddemu ekyamagero. Tutegereganye. So bw'ojja ku Kanani ng'otya enkuba waliyo abajjanga yagitukubya n'ogitukubya nga yagamba Mukama leero lwenzize mazima lwotogenda kugitonyesa. Leero lwenzize lwotogenda kugitonyesa Mukama nze siinaabe. Haleluya. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Oli mu program emisingi ku Soloti Media. Ebeera ku FM mu kaseera ke kamu, ngeri ku Soloti TV, ngeri ku Soloti Media app, ngeri ku YouTube ya Soloti, ate ngeri ne ku Facebook. I believe you are all learning something. You are internalizing something. You are growing spiritually. Yeah, you are growing in love with God. Zabbuli 10:15 olunya olusooka lugamba nti sife ayi Mukama, sife. Wabula erinnya lyo lyerigwana okuweebwa ekitiibwa olw'okusaasira kwo n'olw'amazima go. Katonda akusaasira ate n'akukola obulungi. Amazima ge tegamuganya kubaako kye wasuubizibwa ky'otaafune. Nziremu okusaasira kwa Mukama kutegeeza
tubadde tetusaanidde, tubadde tetugwanidde. Era bw'oba okoze bizinesi yo ng'etambula, omuntu yenna akusanga ku mulimu asaana okuwulira bw'owa Katonda ekitiibwa. Buli kyakugamba nti nga kyamaanyi ng'okoze ng'omugamba kisa kya Mukama, sinze linnya lya Mukama lyeri baligulumizibwa. Bannange nga ogaziye nakoma okujja no ga bizinesi ntono ng'ogamba sinze kusaasira kwa Mukama, erinnya lya Mukama lyeri baligulumizibwa. Atuuse ku ttaka lyo era omugamba sinze kusaasira kwa Mukama, erinnya lya Mukama lyeri baligulumizibwa. Atuuse ku nnyumba yo era omugamba sinze kusaasira kwa Mukama, erinnya lya Mukama lyeri baligulumizibwa. Oba tutegeregana? So kitugwanira okuwanga Katonda ekitiibwa olwa buli nkulaakulana mu bulamu bwaffe. Nzikiriza ngeri yawandiika notisi. Kiwandiike, kitugwanira okuwanga Katonda ekitiibwa mu buli nkulaakulana ebeera etuuse mu bulamu bwaffe. Kubanga enkulaakulana gy'otuuseeko si yekuwa obulamu. Yesu yatusomesa atya? Yatusomesa nti ebintu ebingi omuntu byaba nabyo si mwe mubeera obulamu bwe. Lesoni egenda kunyumira nga bw'olaba abo abali ku Soloti TV ababadde mu saavisi yajjo. Luka essula ya 12 tunoonyayo olunyiri lumu lwokka. Luka essula ya 12 egamba bweti. Olunyiri lwa 15, Luka essula 12 olunyiri lwa 15. Ngenda kulusoma mu Luzungu ne mu Luganda. Gwe wandiika nga bw'olaba ebigenda mu maaso ku TV ebyabadde ku Kanani, wandiika. Luke chapter 12 verse 15 egamba bweti. Luka essula 12 olunyiri lwa 15. N'abagamba nti mutunule amakulu gaakyo nti waliwo abantu abaziba amaaso oba abeebaka. N'abagamba nti mutunule mwekuumenga okwegomba kwonna. Wangi mutunule mwekuumenga okwegomba kwonna, kubanga obulamu bw'omuntu si by'ebintu ebingi byaba nabyo. Ebintu temuli bulamu, ebintu bikomplimentinga bulamu. Kiwandiike, ebintu si bulamu. You can't get life in the abundance of your possession. Not at all. Life is totally separate. It comes from God, not from the abundance of the things that we possess. Luke chapter 12 verse 15. I'm reading the NKJV, the New King James Version. And he said to them, take heed and beware of covetousness, for one's life does not consist in the abundance of the things he possesses. I repeat, Luke chapter 12 verse 15. And he said to them, take heed and beware of covetousness, for one's life does not consist in the abundance of the things he possesses. These things are just added unto your life to complement your life. Ebintu bikuweebwa okufuula obulamu obweyagaza, naye tebabikuwa bikuwa obulamu.
kenzikiriza ndi nyina gwe njogera naye mu programu y'emisingi. In other words, abantu bangi betulabye era betumanyi era betwawangalanga nabo abaleka ebintu ng'olwaleero ekikakyo ne bekigatta byonna bye kirina tebikola hafu ya bugagga omugagga bwe yaleka. Wangi singa ebintu bye birimu obulamu bangi abatandivudde mu nsi nga balina bingi income nga weeri balina properties ate zivaamu ne sente era nga mu nsi mulimu abantu abavuddemu gwe gy'okaabira rent nga yayingiza bukadde na bukadde obwa dola every day ng'olunaku bwe luba lumusaze afuna obukadde 5 obwa dola. Amakulu gaakyo nti doozi ne bweba egula miliyoni 2 eza dola ne bweba egula miliyoni 3 eza dola asobola ogigula buli lunaku n'asigala nga afiisizaawo. Buli lunaku ng'agula doozi yakakadde ka dola oba 2 oba 3 n'asigala nga era olunaku lulina kye lutadde ku akawunti. Naye era bamala ne bagamba nti munnange abadde ayingiza sente ezo eyakola ebintu ebingi yafudde. Wakuziikibwa mu kitiibwa. Ekitiibwa ekyo ffenna tukyagala bakituziikemu naye ekitiibwa ne bebakuwa ekyenkana wa totoola bulamu toddangulu. Actually kino kintuuse ku kugamba abantu nti amaaso abantu bangi bagateeka nnyo ku gavumenti. Gavumenti etuwadde kino, gavumenti etuwadde kino, gavumenti etuwadde kino, gavumenti etuwadde kino. Naye amaaso ganditeekeddwa nga ku Katonda si mu kwemulugunya nga bwe twagabanye meseji ya jjo. Meseji yabadde egamba Kaabakuuku n'alinda Mukama alyoka afukumulawo okwemulugunya kwe. Okulinda Mukama ng'ogenda kwemulugunya oba omala biseera. So amaaso twandigataddenga ku Mukama si mu kwemulugunya. Oyo agaba obulamu agaba byonna. Tuwaliwo kyatayina. So ne gavumenti mu nsi mweziri n'abazikulembera weebali naye nabo waliwo ekyabalema. Gavumenti esobola okukugaggawaza basobola okukuwa sente omulundi gumu n'ogaggawala. Esobola okusitula mu bizinesi yo ng'ebadde egudde. Gavumenti esobola okukuggyako emisango ng'olina omusango ogwa Nagomola. Gavumenti mwattu erina obuyinza gwawuliza programu y'emisingi. Njagala nkutegeeze nti kye bayita gavumenti kirina obuyinza. Wo. Naye waliwo ekintu kimu kye batasobola. Tebasobola kuwa bulamu. Nabo bennyini tebasobola kwewa bulamu. Tulabye ba ministers nga bafa. Omulambo ne babagwetolooza ne gubeerako ku parliament ne gubeerako luddawa. They can't give back life. Tulabye ba generals nga bafa abazira nno. Government ne bweba mwagala nnyo erina kukola ku nteekateeka za kuziika. N'olaba amaka gokka bamututte. Amaka n'olaba gye bagenda omuzika ng'omuntu ali bulungi mu kibuga ne mu kyalo. Naye ng'ebyo tibimugaana kuva mu bulamu buno. Kyenva nkugamba nti ebintu tebikumalangamu. Ye Mukama waffe atulabudde n'atugamba bw'ati. Luka essula ya 12 olunyiriri ole 15. N'abagamba nti mutunule
amakulu gaaki ebintu biziba abantu amaaso. Tetubikola tubikole naye tubeere nga tusigadde tutunula. Kiwandiike kola obugagga naye sigala ng'otunula. Sinakusigalamu akalaba, tosigazaamu kalaba katono, sigala ng'otunula. Luka 12:15 n'abagamba nti mutunule mwekuumenga okwegomba kwonna. Bye weegomba tobittirako muntu, bye weegomba tobikolerako nkwe. Abantu bakola enkwe n'anoonyayo abakukyawa naye gatta nabo nga naye kikyayagala bakulese ebintu ne beerabira nti gwe bwe babikulesa eyabiteekawo ate olwo bba abagurabinze ebigurabinge. Tebiri bava mangu mikono okusinga naawe eyali yabikola. So mu kyonna kye weegomba weegombe enkolagana yo ne Katonda. Tokkutanga kukolagana na Katonda, tomatiranga kukolagana na Katonda. Beeranga mwavu mu mwoyo si mu ssente. Nkiddamu era okiwandiike. Beeranga mwavu mu mwoyo so si mu ssente. Mu mwoyo buli kaseera oteekwa okuba ng'oyagala. Luka 12:15 n'abagamba nti mutunule mwekuumenga okwegomba kwonna. Tolinnya ku mitwe gy'abantu, teweeraga, tosaanyawo bantu directly oba indirectly olw'ebintu. N'afundikira atya n'agamba nti kubanga obulamu bw'omuntu okawulira ako lumakinge, kubanga obulamu bw'omuntu si byebintu ebingi byaba nabyo. Tulabye abalina ebitono nga balina enkolagana ne Katonda nga weebali, ne tulaba balina ebingi nga Katonda tebaagala na kumanya nga bavuddewo. N'abo abaagala okumanya nabo bafa, abaagala Katonda nabo bava mu bulamu bw'ensi eno naye bagenda bamativu ne gye balaga baba bamanyiyo. Ng'afundikira ekitundu ky'emisingi ekisooka olwaleero kankusomereko mu Matayo essula ya 6 olunyiriri olwa 33. Matayo essula y'omukaaga olunyiriri lwa 33 lugamba bwe luti, naye musooke munoonye obwakabaka bwe n'obutuukirivu bwe. Weebale nnyo wa control room era giranga okuuma nga saavisi yajjo yeriko abantu balabe. Okwo kubayita okunoonya obwakabaka bwe n'obunoonya awatali kwekwasa mbeera ya budde. Kubanga naawe mu bulamu bwo bwonna tewandyetaazeeyo kigambo kyonna Katonda kyasobola okukugamba nga yeekwasa. Naawe bw'oba omunoonya teweekwasa. Mwebale nnyo bammemba ba Kanani okubeera living testimony, kubanga abantu babeera ewantu eyo nga baasereka naye ettondo ne limala livaayo ne limugwira. Ayinza okumala omwezi nga tadde oba myezi 6 yali mu ssinzizo nga litonya. Kati mwate we muli ggulu lye lisereseewo. Weewaawo tulwana okulwana okulungi okwokukkiriza tumuzimbire ennyumba etabeerangako mu dduniya eno, kubanga era tewali wala gye mmanyi gye baagizimba, Pentagon. Naye tututte eddaala okumwagala. Matayo 6:33 naye musooke munoonye obwakabaka bwe n'obutuukirivu bwe, era ebyo byonna muli byongerwako. Lunyiriri nawo ntutewo lumu. Matayo 6:33 naye musooke munoonye obwakabaka bwe n'obutuukirivu bwe, era ebyo byonna muli byongerwako.
ebintu tebikumalanga mukubanga nnyongeza. Obulamu tebuli mu bintu bye bakwongezezza. Obulamu buli mu Katonda yakuteekawo. Nolwekyo nga tuli mu season eno nkuzaamu amaanyi noonya ebintu kola n'amagezi go gonna yagala emirimu gyo teekateeka nga Bayibuli bwetugamba nti tuteekateeka. Bayibuli yatugamba mu kitabo kya Engero essula ya 21 olunyiriri lwa 31. Engero 21 olunyiriri lwa 31 nti embalaasi etegekerwa olunaku olw'olutalo naye okuwangula kuva eri Mukama. So teekateeka emirimu gyo nze gye mpita embalaasi yo, naye Katonda nsaba abeere 100% mu byonna by'okola mu bulamu bwo. Katonda abeere 100%. Obwanguzi ogenda bufuna. So ng'oli mu sizoni muno gye nkusabira ebeere ennungi okusinga bekyali kibadde. Bondi yo ne Katonda leero gye nsimbyeko essira. Mwagala awatali byekwaso, mwagale awatali conditions, mwagale Mukama naye agenda kukwagala. Ate bw'akwagala agenda kukuwangaaza, agenda kukusanyusa. Ebintu nnyongeza, musooke munoonya obwakabaka be n'obutuukirivu bwe, era ebyo byonna muli byongerwako. Matayo 6:33. Ayagala Mukama, agoberera obutuukirivu, akolerera obwakabaka bwa Katonda, mu nsi tali bulwa kintu kirungi. Mukama agenda kikuwanga nnyongeza. Emmotoka teri kukyaya Katonda, essuuti nga bolaba bwe tuziwayo mu nkuba olabaawo. Essuuti teri kukyaya Katonda oba gomasi oba ekiteeteeyi. Toyina kyowa value except God. Mukama abampera omukisa. Lunaku lwa Mande mbatutte kumpi Kalamba, kamba umuzeemu katono tugende mu ngeri gye tusobola okuwaamu Katonda ekitiibwa n'okumwagala. Tuyige engeri gye tuwaamu ebintu bye 10 n'engeri gye bitugasaamu mu kalango kaffe ako. Nkomewo mu dakiika ezo 2 ezibasigaddeyo 3 tufundikire. Tovaawo, Mukama akumpera omukisa. Soul Television, Femunyo. Erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe. Yebazibwe Katonda tukolera byonna. Bwe tutandika okwogera Katonda byatukolera, tusiibawo ne tusulawo ate ensi n'etuuka okugwawo nga tukyabyogera. Nolwekyo tumuwa ekitiibwa, tumuyimusa era tumugulumiza. Mukama yebale kubakuuma ate yebale kutukuuma. Yebale atuyisiza mu buwonvu n'obugga. Yebale atuyisiza mu bisenyi, mu nsenyi, aseeteezezza ensozi mu maaso gaffe. N'okusingira ddala yebale okutukuuma nga tuli balamu. Yebazibwa atuwadde ekirabo eky'obulamu ekitaliiko dduuka yonna gy'ogamba nti eno gye batunda obulamu. In other words, bangi abalesse ennyingi, abandi badde basobola okugenda ne beegulira obulamu. Naye Mukama atuwadde obulamu, tumwebaza. Mbalamusizaako mu linnya lya Mukama Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Era nzize kubajjukiza ku kigambo kino ekikulu ennyo abantu abamu kye baali batatwalanga ekikulu, naye nga okuba ne nakyogerako ne ku mulundi guli kati bakitwalanga ekikulu era kifuuse omukisa mu bulamu bwabwe. Ekigambo ky'okuwaayo ekimu ky'ekkumi n'ekiweebwayo ng'oweereddwa omukisa yonna gy'oli, kikukakatako okulya ebitundu 9 ku 10, 10 n'oliwaayo eri Katonda. Kiba kibi nnyo okulokoka, naye ate n'obanga okuvunaanibwa okunene okukutuusa n'okugenda mu Geyeena, ng'ekikututteyo kuddira 1,000 ne gukulema okuggyako ennusu 10, kuddira 10,000 ne gikulema okuggyako 1,000, kuddira 1,000,000 n'ekulema okuggyako 10,000, nga kye kikututte mu Geyeena. Kubanga Katonda buli kigambo kye kiri weewaawo. Ayogera mu kitabo kya Malaki essula 3 okuva ku lunyiriri olw'omunaana okutuuka ku 12.
nsaba bazituteereyo ku TV abali ku Soroti TV basobole okubanga tusomera wamu ebigambo bino bitegeere obinnyonnyoke era obitambuliremu kubanga ekigambo kya Katonda si kyakuwulirwa buwulirwa wabula kyakuwulirwa na kukola. Yes, kale batuteereyo Malaki 3 okuva ku Lw'omunaana okutuuka ku Lw'ekumi Bayibuli egamba bweti, omuntu alinyaga Katonda naye mmwe munnyaga nze, naye mwogera nti tukunyaga tutya? Munnyagako ebitundu eby'ekkumi n'ebiweebwayo, mukolimiddwa ekikolimo ekyo kubanga munnyaga nze. Eggwanga lino lyonna muleete ekitundu eky'ekkumi ekiramba mu ggwanika, ennyumba yange ebeeremu emmere era munkemme nakyo, bw'ayogera Mukama w'eggye. Obanga siri baggulirawo ebituli eby'omu ggulu ne mbafukira omukisa ne wataba na bbanga we gulijja, era ndinenya omuli ku lwammwe, so talizikiriza bibala bya ttaka lyammwe, so n'omuzabibu gwammwe teguli kunkumula bibala byagwo mu nnimiro entuuko nga tezinnatuuka, bw'ayogera Mukama w'eggye. Era amawanga gonna galibayita ba mukisa kubanga muli b'ensi esanyusa, bw'ayogera Mukama w'eggye. Ebigambo ebyo tubisomye okuva mu Malaki 3 okuva ku nnyiro Lw'omunaana okutuuka ku Lw'ekumi. Katonda ng'agamba, ne lwaki mwagala okunnyaga? Lwaki munziba? Ey'Oluzungu yeegambira ddala, why do you rob me? And you ask, we rob you how? And he says that through tithes and offerings. Nolwekyo tuyimiriza program ne tubateerayo akalango kano yonna gy'oli osobola okubanga osobola okutuukirizanga obuvunaanyizibwa bwo, kubanga ekituufu kiri nti Katonda ayogeddewo ebigambo eby'amaanyi bingi n'okolamu nga bina. Ekisooka akulaga nti akusonyiirawo nga bw'obitegedde, kati tandika okuwaayo ekimu ky'ekkumi ekiramba n'ekiweebwayo mu ggwanika, ennyumba ye esobole okubeeramu emmere. Abooluganda, ffe tukola gwa kutuusa mmere, omugaati ogw'obulamu, ekigambo kya Katonda, ne tuliisa ensi yonna, ne tuliisa ensi yonna. Era agamba nti mukeme, you test him, agamba munkeme nakyo mulabe besiri baggulirawo ebituli by'omu ggulu ne mbafukirira omukisa nga tuwana bwe muguteeka, ne nnimiro zammwe ebibala tebiri kunkumukanga entuuko tezinnaba. Amakulu gaakyo Katonda tagenda kuganya unnecessary expenses ezigwa mu bulamu n'osaasaanya nga teweetegese obadde tokirowooza nako. Kumbe kiki ekyonoona ssente zo era ekizireetera okusaasaana? Mulimu eza Mukama ze walemera, kati n'ezizo omulabe n'azikubiramu. Naye agamba nti nga tukigondedde agenda kutuwa omukisa, tewalina bbanga we gugenda kujja. Naye n'abatulaba banaatuyitanga abaweereddwa omukisa, bassebo ne bannyabo, okubanga okyali mulamu, mukisa gwennyini oguva eri Katonda. N'olwekyo njagala kukubiriza naawe weekubirize owengayo ekimu ky'ekkumi, ne bw'oba tolabye bisawo bya ssente nga bikka, naye owulira ng'olina eddembe mu mutima gwo, owulira nga by'okola toli wekka, olina Katonda. N'olwekyo kinyuma ebimu by'ekkumi n'obitwala mu church, ate kinyuma n'obyeggyako. Y'ensonga lwaki tubaleetera provision ne tugamba nti twala mu banka, twala mu banka nga tonafuna bizibu birala, zitwaleyo. Tuyina akawunti mu Centenary Bank, tuyina akawunti mu Absa Bank. Centenary Bank akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Wonna wonna wogenda kutabirira Centenary Bank mu ggwanga lyonna oba ku Center Agent, kasitoba nga ovaayo n'ekakiitiko akalaga nti osasudde, ako ka slip ka banking kiba kiwedde. Akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank. Wonna mu ggwanga wooteekereyo ekimu kye ky'ekkumi oba ekiweebwayo kiba kimaze okutuuka.
account eri namba 31 0 emirundi 3 mukaaga 00 mukaaga m. Account mu Absa Bank eri account namba mukaaga 00 nya musanvu mwenda 3 nya emu esembyayo 0 eyo ya $. Kisobokera ddala okubanga ekimu ky'ekkumi kyo oyagala kiwayo mu $. Bw'obanga oyina za Uganda ng'oyagala kuwayo ekimu ky'ekkumi, account eri mu mannya ga House of Prime Ministries International eri mu Absa Bank. Account eri namba mukaaga 00 2 mwenda musanvu mukaaga 80 emu. Account eri mu mannya ga House of Prime Ministries International eya Uganda shillings mu Absa Bank eri account number mukaaga 00 2 mwenda musanvu mukaaga 80 esembyayo emu. Katonda abatuwera omukisa nga mutwala ebimu byammwe by'ekkumi abagenda mu Absa Bank abagenda mu Centenary Bank. Katonda akibakolere nga bwe yakisuubiza. Agambye nti tumukeme nakyo tulabe bw'ataatuggulirewo ebituli by'omuggulu ne wataba na bbanga omukisa gw'anaatuwa we tunaaguteeka n'amawanga gonna ganaatuyitanga abaweereddwa omukisa. Mbasabira mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu abawulira ekigambo kyo ne kiyingira mu mutima gwammwe ne mugamba tunaasigazanga ekyaffe ekya Katonda katukiweeyo kubanga twagala omukisa mu nsi ate twagala eggulu, twagala okusikira obulamu obutaggwaawo ate nga tukimanyi nti ababbi n'abanyazi tebalisikira bulamu obutaggwaawo. Katonda nga atulabudde tudduka omusango gw'obubbi n'obunyazi mu linnya lya Mukama waffe Yesu nga tutandika okukola ekyensonga ekisaanidde mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kitanga abantu bombasabidde omukisa naffe nga sente bazitaddeyo. Taata ennyumba yo ddala ebeeremu emmere, abantu bafune ekigambo, abantu bafune essaala, abantu baddemu amaanyi, abantu bawangule emikono gyaffe nga giri waggulu nga banoonya kye banoonya eruddeyo bawangule Mukama baddenga n'obuwanguzi naffe tubongerenga essaala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama atambule naawe, genda owangule osigaze ebibyo ebya Mukama obimuwe oleme kuyitibwanga munyazi mu bwakabaka bwa Katonda. Mukama abawe omukisa. Aloozi yasi bugingo gegange sigala ku Salt. Soul Television Femunyo mukulikirayo ddala mu kalango kaffe ako ate ne mu footage wajjo abadde ku Salt TV bo beggweredde ka footage konna akajjo abantu bwe balase Katonda omukwano ate ng'eyo yenkola ya House of Prayer ne babanga tebavaawo b'enkuba etonye. Tubakulisaayo ababaddeyo jjo, tubakulisaayo ababaddeyo leero. Eno ye wiiki yaffe ey'ekisiibo esembayo ekya Novemba ennaku 14 tulyoke tuzimaleyo ziggwayo ku Sunday. Turn-up yabadde nnungi nnyo, enjiri eri mu maanyi, ojja giraba mu ssaawa zaayo n'okugiwulira mu ssaawa zaayo. Naye nga leero kye tuladdeko essira, noonya ky'onoonya Katonda ng'oli naye. Tonoonya kintu kyonna ng'oli wekka, ensi tojja kugisobola. Yesu atugamba mu kitabo kya Yokaana essuula ya 16 olunyiri wa 3 Yokaana 16 3 nti mu nsi mulina ennaku naye mugume kubanga nze mpangudde ensi. Yokaana 6 balo bateereyo. Yokaana 16 John chapter 16 verse 33 balo bateereyo. John 16:33 mu Luganda, Yokaana 16:3 egamba bweti, ebyo mbibabuulidde mube n'emirembe mu nze, mu nsi mulina ennaku naye mugume kubanga nze mpangudde.
nolwekyo twetaaga kwekwata oyo nsaba esigaleko ey'Oluganda girekeeko ku TV mbasomere ku New King James Version ey'Oluzungu. These things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation. In the world you will have tribulation. But be of good cheer. I have overcome the world. Yesu bw'agamba. Bw'oggwerayo mu bintu toba na mirembe, era bangi abalina ebintu abatalina Katonda nga tebalina mirembe. Mu nsi muno twetaaga emirembe, naye ani agigaba? Katonda yekka yagigaba. Katonda yekka yagigaba. Abantu bangi abalina emisango nga babalumba, ate nabo ne batamanyani abayamba ne bagende wa Setaani. So embeera neeyongera kusajjuka. Manya Katonda, tambula ne Katonda, kola ne Katonda, achievinga ne Katonda, baako obwanguzi bw'otuukako ng'oli ne Katonda. Ennaku y'omu nsi weetaaga Yesu Kristo yagiwangula. Emisingi gy'olunaku leero ngikomezaawo, mbaagaliza wiiki ennungi, wiiki ey'omukisa. Enkya tunaatandikiraawo tubeeko bye tumanya. Leero tutegedde nti mu bintu si mwe muli obulamu, naye ate byetaagisa kubanga bigattako ku bulamu. Enkya tunaatandikiraawo ate tweteeka tutya okuba ne bye tugoba ne tubifuna ate nga ne Katonda tetumutadde. Mukama abankuumire, kambalekere programs endala tova ku Salt. God bless you. Soul Television, Femunyo.